Abalangira n'Abambejja, bassebo ne bassebo, Omumbejja Endagire Tajuuba, mwasuze mutya, musiibye mutya eyo? Mbalamusizzaako. Gye bukeeredde, nze gye nkeeredde e Buganda bwakedde dda, bali mu ttuntu nga bino bye nsanze. Nsanze okusabibwa kw'abazzukulu abamu nti engeri gye mwogedde ebintu bino ne mubisimbako essira, mugambiddwa nti musonde ssente mmwe bazzukulu ba Bassekabaka, musonde ensimbi ezitwala abataka okulaba ki? Okulaba Ssaabasajja Kabaka. Mmengo njavu nnyo wadde gavumenti ya Uganda nayo njavu nnyo teyina nsimbi zisobola kutwala bataka kulaba Ssaabasajja Kabaka. Bino bye biswaliza ddala. Mayega yagaba emmotoka za bwereere n'aziwa baminisita. Gavumenti n'egaba emmotoka za bwereere neziwa baminisita. Ne bagaba pikipiki. Ne bagaba ne bagabira simanyi ab'amagombolola ne babawa ki. Bw'ava awo n'akudaalira abali e Bulaaya, abatuula ku ffoomu e Gulaama, abafuna ebibiri. Mayega weddeko. Teri Katikkiro yali abadde mubuyabuya nga ggwe. Mu kiseera kino ggwe ogamba Abaganda banoonye ensimbi ezitwala abataka? Ggwe? Lwaki mwekola ebintu ebibaswaza? Abazzukulu b'Abaganda abatuukiriddwa nga bajjajjaabwe baba basaba ensimbi ze wabasalidde baleete basobole okugenda okulaba Ssaabasajja. Ggwe Mayega osalira abataka ssente? Gw'ogaliirako togamuseeranga. Abaganda bwe bagamba. Mayega awo w'olitudde n'ennyumba gy'olimu oli mu y'abataka ba Buganda. B'okakambulamu ensimbi bazikuwe obakkirize okugenda okulaba Ssaabasajja Kabaka. Ate ku bataka abagenda sirabyeko Kasujju. Simulabye. Era Abaganda njongera okubakakasa nti Mayega mulume n'ogwengulu, mulume n'ogwaki n'ogwengulu. Mayiga alina okutuviira, Mayiga alina okutuviira, Mayiga alina okuvaawo awo. Siwulirangayo, siwulirangayo Katikkiro atateeka mu bataka kitiibwa wadde. Ky'ova olaba ye agamba nti oba yalibadde looya nga yayogera nange oba yalibadde polofeesa naye oyo kubanga ye amanyi nti Abaganda bonna abataasoma si Baganda. Aba ddiguli bokka be Baganda n'abagagga. Abazzukulu basobola okutoola ssente zino naddala wano mu Amerika basobola bulungi naye obuvunaanyizibwa ki Mmengo bw'erina ku ssente z'esolooza ku ssente z'erina etasobola wadde okuwa abakadde abali mu Masiro abakuuma ba Ssekabaka obuyambi. Ffe abasinga abo bonna ffe tubalabirira mu nsako zaffe. Ffe tubawa ensako. Ffe tubayamba. Ffe tumanya nga balwadde. Ffe tumanya obujjanjabi bwabwe. Mmengo terina wadde kyekola. Na Katikkiro ke wajja n'alinnya mu Masiro e Kasubi n'ogaggala, ggwe omazeewo Buganda. Ggwe oyonoonye buli kimu, ggwe owafuukira ddala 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 kyenyinyalwa ku Buganda. Ggwe kizibu kya Buganda. Ggwe totegeerera ddala ddala ky'okulembera. Toyinza kugamba Baganda nti abazzukulu b'Abaganda abaabanjizza ennyo nti ate kaakati Abataka, kituufu ddala Kabaka ali Namibia, kituufu ddala ddala kaakati mule munoonye ssente tusobole okubakola ki? Okubakkiriza okugendayo. Buli omu aleete ssente bwe ziti. Kale nno Abaganda yonna gye muli munoonye ssente muziweereze Mayega akkirize Abataka okugenda okulaba Ssaabasajja Kabaka. Abaganda gye muli muzinoonye. Ngenze zezize kuwa Mayega. Ku gavumenti ya Buganda esobola okugulira baminisita abaami ba Kabaka emmotoka. Ku gavumenti ya Buganda esobola okusasula baminisita ababaddeko basigale nga bafuna emisaala gyabwe. Ye tasobola kuwa Bataka ssente kuzigenda kulaba Ssaabasajja Kabaka nga kyetaagisa, nga kya nnono, nga kya bwesimbu. Muleme kutubuzaabuza. Kabaka e Namibia akolayo ki era eriyo bujjanjabi ki obukira obwa Amerika gye twali tumuleeta? E Namibia Kabaka akolayo ki era eriyo bujjanjabi ki obwali businga obuli e Germany oba e Bungereza? Mwegendereze Mayiga abantu b'oyogereramu, abantu b'okudaalira, abantu b'ojooga, Obuganda bwe weetiiyuliramu butegeera. Tebukyali Buganda buli. Tebakyali Baganda bali ab'omu gyankaaga abaali balinda leediyo ne balinda amawulire ku ssaawa ebbiri. Nedda. Buno Obuganda bulala. Zuukuka mu tulo, Abataka twabakugamba. Abataka babakugamba. Bakutereko bagendererako n'abakyala babiri, abawala babiri abatembeerera abagenda okulaba Kabaka. Nakubulwa ne Nabikande abagendera abalina okugenderako. Kasujjulubi nga tasigala mabega. Kasujjulubi nga tasigala mabega. Okuggyako bano Abaganda nze mbeebaza nnyo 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 naddala Abaganda abali e Bulaaya kye mukoze, Abaganda abali ebweru wa Buganda kye mukoze okuteeka Katikkiro ku nninga. Kuba tetwagala Katikkiro kutubuulira. Aa, Katikkiro tatubuulira nti Kabaka ali bulungi. Teri minisita wa Mmengo akyali mu nsa. Byonna byafuuka biwuulewuule. Teri minisita w'Emmengo ayinza tubuulira ne tukkiriza ky'ayogera. Tewakyali atubuulira Mmengo kiki kye mwogera nga mulimbye Obuganda. Katikkiro n'avaayo n'agegenga n'alimba kino n'alimba kiri n'ajerega ne yeetiiyuula n'abeejjagalira mu Baganda. Ebyo byonna byonna twabikoowa. Muleke Abaganda bagende balabe Kabaka, bajja kumanya. Era Kabaka wa Buganda teri kye mubeeza Namibia. Tekiriiwo. Akomewo mu nsi ye. Nannyini kiggwa, konkomebbi ye nannyini kigagi. Akomewo mu nsi ye, tewali kye mubeeza eyo mu malungu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpuliriza.